Mwenga bannaluweero mukulabako kwa analysis wo NRM tegenda funayo mubaka luweero kati gwe mbuuliraani oli munnamawulire anti gwe oli weeruweero nenze sibira luweero nze nkugambye kati ntandikira wange wenva awalanyize obutayogerawo nnyo katika mu South tetuyinza kuddira ne tuga nti family emu yejjo tukiikiriranga mwe muvudde umani MP ate mu mugendo okuva ne constituency oba area MP bwabanga gwe basiima kikigwe ekyo kikulumirawa inze tekinnuma obuweereza era sibuwola nno abayitamu kuba ekisooka bannayuganda ekisooka ba pati yange yenale ne bajja bayikozesa omululu mungi beyagaliza nnyo banditudde ne bagamba nti kale tusindike eri MP umani MP akole ki oba katusindike umani MP eri MP abe muki ne tunaabona mpaka ddi nawulira nti aliwo omukazi gwe baali balangiride ku fulaga beyala wa NRM umani MP luweero oluvannyuma ne bikyuka speed ekirungi kale wonna wasinzira okubeera ng'otulaba nkwaniriza nnyo olunaku olwaleero nkubuuzaako nti wasiibye otya afunye okusoomozebwa nkusaasidde ofiiriddwa olwaziza n'okusoomozebwa okulala tubulayo ennaku ndowooza ziringa 3 tugende mu kalulu ka 2026 ennaku z'omwezi 15 tulonda ba MP ne pulezidenti olwaleero nyina muna NRM Sulaiti Nsubugo okuva mu bendo eri Luweero kasita mu kamyufu bamubulankanya mu ngeri bwetyo n'asalawo okwesonyiwa okwesimbawo agenda kubuuzaako tunatandika okwogera ebigambo sebo tukwaniriza sokubuuze ku bantu abatulaba n'abatuuliriza naddala abava mu katika mweyo Maserengeta omanyi katika mweyo yabyafaayo kubanga gavumenti eno yali ejja mu buyinza basinziira awo bw'olaba ebbalakisi y'ebbombo teyazzeewo jjo yaliwo naye basinziira mu bitundu ebyo okulaba nga batwala obuyinza era bwe tulina essaawa eno kale nno bannakatika mu wenna mwena we muli abandaba n'abampuliriza ekyamazima mbaagala nnyo mbalowooza nnyo wamu n'eggwanga okutwaliza wamu n'ensi yonna kubanga wetutuukire mu kiseera kino ng'ate Amerika yeeriisa nkuuli mu by'obufuzi bwewulira nga waliwo gweteyagala mu buyinza emukima emusanga budde bwakirunga ekujjawo mu ali mu buliri emutwala n'emutwala so mbaagaliza okutulaba obulungi n'okutuwuliriza mukadde wange Hajji Abdul Nadduli mwagala nnyo yali atya bana nga abuze nnyo mu kalulu kano mwali era amagezi agawa mpola nze kyemwagalako kimu ne bwe bamunyigiriza ennyo asigalayo ye yasigala nga weenaalemu era ajja kuba weenaalemu nga nange booli ndi weenaalemu nali mmanyi ojja kujja independent kasaamala okuvuluga mu kamyufu kammwe buli lwobeera ng'olina amaka g'ovaamu nga galimu mukaddewo kitaffe mwenaalemu ye Pulezidenti Museveni yatutuuza n'atusaba tuleme kwesimbawo olw'okuba nze mpa abantu abakulu ekitiibwa era mukkiririzaamu era ne luutu eno gwendiko gwe mpagira era nsaba bannayuganda balonde Pulezidenti Museveni bwe banaamuwa akalulu oyinza okumulonda nga tomwagala naye olw'okuba gwe bubanja omuntu gw'obanja totamutte akole ki asasule naye nze wesikkaanyiza naye wewe tugamba nti uli olaba baasi tiikinga ekyo tokkanya nakyo bw'olaba baasi tiikinga awo sikkaanya naye wabula owa baasi ng'alimu ensa owa baasi ng'ava mu kitundu kyayagala okukulembera ntiikinga naye owa baasi nga ekitundu kyayagala okukulembera si mwava sitiikinga owa baasi nga taliimu nsa sitiikinga kuba nze ndi musomi nnyo wa butabotabo nina we nasomera akatabo k'abalalu akatabo k'abalalu baali baagala badisi kyajinga ne bakuba emmotoka ku kisenge nga baagala okuyawulamu
ani abawonye nata nabakola ki kutereera ne bagamba musindike motoka yiyo bonna abali abalwadde nnyo badduka ku kisenge okusindika emmotoka kitegeeza nti emibyo gyali kyamiki mirwadde naye waaliwo omu yasigala ye atudde bw'asigala ng'atudde bano balowooza nti oli yawonye kati bamu interviewinga bamubuuza lwaki osigadde otudde anti ebisumuluzo nze mbirina bamanya bonna balalu nebamanya nti bonna baki balalu kati omuntu yenna agamba nti buli awali baasi tiikinga buli awali manvuuli tiikinga aba tulabanga abalalu abatasobola kweyawulira kwani alina kutukulembera era ekyo n'enkyongero kigeraageranya nti n'oyo bw'abaga nti genda omali gatiikinga olwaleero Uganda ekigituusizza obusosoze mu mawanga mwebuli wadde abamu batyo okukyogerako naye njagala bakimanyi nti obusosoze mwebuli toyinza kuŋŋamba nti Ssekanjakko w'Emityana asitusa Luweero avuganye nti bajja kumuwa akalulu. Ekyokubiri tolina bw'oyinza kunkakasa nti abantu ab'ekitundu tebasobola kwekulembera. Bwetunuulira amannya gonna agakutte fulaaga wano mu Buganda mu Krisimansi gaalina gye gagenze baleeta jjaamu gonna amannya agakutte fulaaga y'NRM mu Buganda mu Krisimansi gaalina okugenda okulya kuki okulya Ssekukkulu. Ffe abaffe wano tusigala wano kitegeeza nga bakadde baffe abasaba okutuweereza bonna bagenze mu nnaku ki nkulu. Kale kikyensaba bannaluweero tubeere abalengerera ewala tubeere abantu abaagala ebitundu byaffe nga tulonda abantu be tulaba bokka nti be baffe so si kulonda nti kubanga ono tuli ba kibiina kimu nga si wuwo. Munnaluweero olina eddembe okulonda ali independent okulonda owa opposition okulonda owa NRM singa alina ebintu bino wammanga bibiri alina omutima gwa Buganda kubanga bw'otunuulira Luweero Luweero eva mu ssaza Bulemeezi essaza Bulemeezi kitundutundu ku Buganda singa tunaba tulonze bantu balina mutima gwa Buganda nga tulonze bantu baagala kitundu kyaffe tetugenda kusobola kubaako bye twekolera nga Buganda ne Uganda okutwaliza awamu kubanga oli ayinza nti lwaki ogamba Buganda otegeeza Baganda nedda abantu ababeera mu Buganda abantu ababeera mu Buganda naye n'otunuulira nga famire emu nze Luweero yange nnuma nnyo ne Luweero NRM mu Luweero eyimiridde eti esobola okufunayo ku babaka ba paalamenti omulundi guno tetugerera kukiikirirwa babaka ba kibiina ky'NRM twagamba NRM tegenda managinga kufuna mubaka yenna Luweero mu bendo lye Luweero njagala mbeere ku record NRM tetugenda kufunayo mubaka wa paalamenti awangula kubanga bannaluweero bwe banaabanga tebatufaananyizza ng'abantu be baasindisa emmotoka tetuyinaako waffe kubeesimbyewo bonna mu bendo lye Luweero naddala ku tikiti y'NRM si be Luweero balina gye balina okugenda balya Ssekukkulu kyeza gye bali balina okukiikirira era gye balina okugenda okukiikirira obulungi ennyo naye ne bakozesa obukujjukujju ne bajja ne basaba obuweereza ewaffe ne mubaamu bambi abantu ababawagira nga bannayuganda nabo ne basobola okukozesa amaanyi ge balina okutoopingako obululu era ne bakwata zifulaaga naye nze nkakasa bulungi bannaluweero balaba era balengerera wala ngenda kuwa ekyokulabirako mu constituency gye nvaamu kati kamu eyo Maserengeta evaamu MP ayagala yakwata fulaaga yaffe eya area MP kati kamu
eyo Maserengeta naye nga ate ne mulamu we ayagala bwa Woman MP Luweero district kale n'olabira ddala obutali bwenkanya gw'olaba otya nti nga ggwe bw'owasa mukyalawo mu famire eyo nga gw'oyita mukyalawo omutaakuyita mulamu wo ayagala kukiikirira district nze njagala kukiikirira oyagala kukiikirira constituency baagala kufuula bannaluweero naddala bannakatikamu eyo Maserengeta nti temuliimu famire endala zisobola temuliimu bantu balala bategeera basobola kukiikirira kitundu kyaffe kikyensaba bannaluweero temukkiriza effamire emu okutukulembera ate baba nga balina obusobozi waliwo obutali bwenkanya era ekyo nze nkiteeka ku kibiina kyaffe nasoose nga njogera nga nkugamba nti nina we nasoma nga bali mu kutasitinga abalalu balinga abaagala okulaba nti ffe bannaluweero oba tetutegeera gw'otuleetera otya famire emu etukulembere naye mmwe mwagiwa tikiti mwasalawo mu kamyufu ne mubawa tikiti be babba tiketi abantu tebabalonda ekyo ebula ennaku mmeka tugende mu kulonda 3 zokka ku Lwokuna kijja salawo eggwanga ne bannakatikamu bajja kumanya nti abantu abo tebakola ki tebafuna tikiti tebafuna kyo kikakasa ndi ku record tebasobola kuwangula kalulu ako kubanga bannakatikamu tebabakola ki tebabalonda kikyensaba President Museveni kubanga ye agenda kuwangula yagenda wangula era abantu bamwagala n'abatamwagala bagenda kumuwa kuba bamubanja asobole obasasula ffe bannaluweero waliyo abeenaalimu abatagala Museveni naye nga bagenda kumulonda lwaki bagenda kumulonda gwe babanja yalina okubasasula naye ki kyetusaba President Museveni atuyambe ekisanja kino bw'abanga awangudde nga bwagenda okuwangula atuyambe enkola y'amateeka eba egobererwe atuyambe obusosoze mu mawanga obulinga obwagala okulinnya bukomezebwe era atuyambe ekirala okubeera nga enjawukana mu bantu olw'amawanga azirwanyisa naye azirwanyisa atya nga bakola ebintu ebituufu ng'alwanyisa ebikolwa ebiraganga nti waliwo entalo z'amawanga ate nga teziriiwo kubanga President Museveni nze kyemwagalako kiri kimu oba bibiri pate ye yokka yeetaagira ku musingi gw'amawanga wadde ogw'amadiini ku zino eziriwo zonna ku pate zonna eziriwo ku pate ezasookawo oba ezasookawo eyaffe ye NRM omuzadde tukwaniriza ku Sweet Valley Islamic Primary School erisangibwa Eddegeya Bombo Kibajje nga wakava Bombo mu town. Sweet Valley Islamic Primary School somero liva ku nursery okutuuka ku P7. Tulina staff 2 eya secular n'ey'eddiini era omwana agenda okuva ewaffe ng'asobola okusaaza. Tulina dde ne boarding abaana basuzibwa bulungi. Tulina eddwaliro ly'essomero erya Sweet Valley Medical Center, computer lab ey'omulembe, tuyigiriza abaana ebyobulimi n'obulunzi, tutumbula talanta z'abaana n'ebyemizannyo tubisaako essira. Dining hall ey'omulembe abaana mwe baliira emmere. Environment yaffe esobozesa omwana okusoma obulungi. Tulina center number ya UNEB n'ey'eddiini IPLE. Ebisale byaffe bisoboka okuwandiisa abayizi abapya kugenda mu maaso ku kampasi yaffe Eddegeya Bombo Kibajje. Ebisingawo tukubire ku note 7 note 8882 oba ku note 786 note 16593. eyammwe ye NRM yokka pate yaffe eye NRM yokka yeetagira ku musingi gw'amawanga teyagira ku musingi gw'amadiini. Kyova olaba nti owe NRM omuganda omulugwala omulango yeyagalirayo
omusiraamu omukatuliki omuprotestanti yeyagalirayo naye bwe batambuddeko akabanga bagenda bava ku nnono. Olwaleero waliwo ekiyinza okulowoozesa abantu nti okubeera omuganda ng'oli musiraamu okubeera mwena ali mu musango. Ng'oli muganda ng'oli musiraamu, ng'oli muganda ng'oli musiraamu kirabikanga nti musango. So nga ffera tulina endowooza yetya. So kikyensaba President Museveni, obuyinza Katonda yasooka okugaba obuyinza ne bannansi bakuwa obuyinza otukulembere era tugenda kwongera obuyinza. Nsaba bannayuganda mwenna abali eyo abandaba n'abampuliriza tulonde President Museveni tumuwe ekisanja kino atuyambe okutereeza ebyo ebyonoonese, atuyambe azibe ebituli ebiriwo kubanga olwaleero singa bagaana okulonda bakandideeti baffe ab'NRM kubanga si baffe, si bammubani, si bammwe abantu, si bakibiina tebava wano. Ndowooza kyobutavaano balonda musango sekanjako teri ayinza kulaakulanya makaago kusinga gwe nannyinigo. Kyokka ne bana baba balonze kale kankitwale nti babalonze tebajja kukolera bantu kubanga balina gye balina okugenda okukolera awalala. Kati kikyensaba President Museveni, oba balonze bafulaga beyalaabo abatali baffe oba balonze bafulaga beyalaabo baffe kale abaffe naye gaps eziriwo tusaba zizibikirwe. Nti bw'olaba nga abasiraamu kampa ekyokulabirako mu kabineti abatini namba va ku kyabatono tebaliimu kuba nabalimu baliyo lw'amannya ng'ogyeko kyeyune Haruna Kasolo yagendako n'asaala ekibuli abalala basaalirawa mwani omulala Mozensali. Kati ebyo byendi mu kugamba President Museveni atuyambe bw'akwata obuyinza abasiraamu nabo abaconsidering mu gavumenti ye, bw'addamu n'akwata obuyinza n'otunuulira mu kabineti namba cabinet ministers be basalirawo eggwanga lino abaganda mulimu bameka? Mwebali ndowooza Katumba Wamala sinnagaana nti balimu naye balimu bameka? Ati ayinotobeka ereeta enjawukana. Twali mu kalulu n'otunuulira mu bitundu effe bwero twajogwa nnyo ne baleeta akaana akato kasula mu nju ya kitaawe waako baagala katukulembere naye tekafuna tikiti nga kaliko n'abantu bwandibadde owa ekitiibwa mu gavumenti eno abakafandinga. Kafuna tikiti kagifuna kajja independent kati kajja independent era bakyakagoberera katate ngundi fulaga beyala w'ekibiina fulaga beyala waali naye alina bamukola ki? Bonna nagambanga abantu nti bw'otunuulira abantu bonna bali mu kuzannya geemu balaganga abalumirirwa mmwe naye bana kye baagala okutwala. Bw'otunuulira baali basatu nga nze ndimu omu ow'ekitundu ekyo kyokka gwe ow'ekitundu ne batakulonda ne banziba bakuba bubbi kubanga mu bimu bye baalagira tufune beejenti bawe ebipapula ebipande byaffe posters zibenga buli ejenti we gy'aba nayo. Ekiro bba akabinja kaabwe ne katuula ne kasalawo nti ate appointment letter nti buli oba ejenti wa talina appointment letter takkiriza okubeera webalondera. Ngenda okutambuza amabaluwa ng'obudde buyise ebyalo 10 kubanga buli kyalo every village was a polling station ng'ebyalo 10 bimaze okulonda. Naye bwe natuula ne mukadde wange Hajabudu Nadduli kubanga mukadde oyo mwagala nnyo mu byobufuzi annyambye ennyo naŋŋamba toli mukadde obudde tebunnayita akalulu kaleke n'ekirungi mukadde waffe His Excellency the President yabasabye mwenna abaavudde mu kamyufu temujja independent
era nze President Museveni ne muwuliriza mbadde nnyo mu kalulu ke era muwagira era nsaba bumumpeera akalulu naye mwetondera nti nze njawukanamu katono kuba NRM abalala nze ebyeru mbirabanga byeru yero mulabanga yero ne bulu nti bulu so ekintu nga bw'okiraba bwenkiraba bwenkyanalayzinga era nenkola okusalawo okutuufu fenga bannaluweero naddala Katikamu South ne Luweero nga district tetulina mubaka asaanidde ow'NRM gwe tulina kuwa kalulu lindako jala nkutegere bulungi mwenga bannaluweero mukulabako kwa analysis wo NRM tegenda funayo mubaka Luweero kati gwe mbuuliraani oli munnamawulire anti gwe oli weeruweero nenze sibira Luweero nze nkugambye kati ntandikira wange wenva awalanyiza obutayogerawo nnyo Katikamu South tetuyinza kuddira ne tuga nti family emu yejjo tukiikiriranga mwe muvudde bumanye MP ate mu mugenda okuva ne constituency oba area MP ekyo nedda bwabanga gwe basiima kikigwe ekyo kikulumirawa nze tekinnuma obuweereza era sibuwolana nno abayitamu kuba ekisooka bannayuganda ekisooka bapati yange yenale ne bajja bayikozesa omululu mungi beyagaliza nnyo banditudde ne bagamba nti kale tusindike eri MP umani MP akole ki oba katusindike umani MP eri MP abe muki ne tunaabona mpaka ddi nawulira nti aliwo omukazi gwe baali balangirire ku fulaga beyala wa NRM Bumani MP Luweero oluvannyuma ne bikyuka speed ekirungi otegedde nti oluvannyuma lukola ki ne bikyuka naye ng'ani abikyusa simanyi ndowooza akakiiko kamwaka ebyokulonda ka NRM kati ekyo President Museveni kyalina okukola ki okulongoosa amaanyi ge NRM yeeyongeddeko ku maanyi mu Luweero mu kulabako kuba luli eri NUP abamegga omulundi oguwedde Muzeeyi Museveni His Excellency the President yafuna ebitundu 27 Luweero nga Luweero district out of 100 yafuna total number of voters for him ya managing to raise 27%. Kati nze bwe nkwata Luweero njirabanga Buganda ntandika okubuuza ebibuuzo lwaki baatuwangula ng'omusomesa omulungi oyina osooka okuanalyzinga you analyze the reason is as to why we failed last time bwe tuba baatuwangula ekyatuwanguza nga tekikoleddwako kyali ki oŋŋamba otya right naawo nti muzeeyi agenda kulinnya agende ku bitundu 85 ekyabawanguza duli kyali ki mukulabako ku nsonga ezaatuwanguza ze ziringa era ez'abannayuganda bonna mu kiseera kiri enguudo zaffe zonna zalimbi wadira zikyalimbi amalwaliro temuli ddagala bw'ovaawo amasomero mafu tetulina kati nga batugamba nti bw'olonda ab'NRM buli kimu kijja kukola ki naye nga we bamuwangulira abali bali b'NRM purobulemu we yava kutandikira mu mambuka Katikamu North 221 yali akulemberayo oba okyajjukira bulungi yali ani sikyamujjukira Byandara omumanyi byandara ono gwe bakwatira mu sente oba zaali zanguudo biki Byandara avaawa Byandara yali akiikirireeyo 221 216 yali akiikirirayo avaawo bamuzaalawo simanyi musajja wa Mbusoga yiri eri aleka naye yagula eyo n'asengayo kyenkugambye omuyindi oba abayindi be bajja wano eno ne bakolawo amafakitole ne bazimba n'amayumba kitegeeza nti baawano tubayina abeesimbyewo ne mu kalulu singa katongole tomulaba kitegeeza nti baawano abamu
era akwata sente ezimu nazizaayo gyakola ki byandala byava eri mu Busoga. Bw'okirira wano ewaffe twayinawo Sembatya Edward Ndawula ye musajja wekyotera Masaka nabo bajjawa yajjawo n'akiikirirawo bonna baali b'NRM opposition wano Gundi najja n'atwalawo Kirumira eri Ssekabira n'atwalayo ng'abantu ne bw'obagamba nti kaakati londo owa pate nga n'owa pate abaddewo talina njawulo n'akola ki naye ng'ekireeta ekyo si bantu baffe olwaleero ekizibu kyekimu kye tulina naye kaakati kyekizibu ekiriwo nti n'aliyo kati owa opposition owaffe bw'azimba amasomero ge agatwaleyo mu Western naye kale ye n'omanya nti ali yaddeko ayinawo akakwata awo nti mukadde we maama we wa mu kitundu ki ekyo nti ayinza okulumirirwamu kaako naye kati akutte fulaaga yaffe yeekookera ku bbombo nti waava naye ewaabwe awatuufu wewa yeekookera ntegeza si waava naye akimanyi naye akimanyi ewaabwe awatuufu wewa kale nno kikyensaba muzeeyi pati yaffe tujagala omulundi guno ebeere nga yensobye esembyeyo bwe tuva mu kalulu tutandikirewo ekibuuzo kye wabadde ombuuzizza nti ye NRM efunyemu ku maanyi ekituufu amaanyi egafunye kubanga wambuuzizza ekibuuzo yo NRM efunyemu ku maanyi eruweero answer is yes kubanga abagiwagira beeyongeddeko ate naffe gye tuli lwakuba ekizibu kye tusanga nti bannaffe abamu tebaagala kuwabulwa buli ogaana okuwabula kitegeeza weewaze okumanya kati amaanyi ago geefunye President Museveni asobola okugeyininga okuva ku 27% lugye yafuna mu Buluweero n'agaziwamukko n'astretchingamukko n'atuuka nga mu 50. Olwaleero President Museveni kyenyinza okuwakanya bannange kye bagenda bamulimba nti agenda funa ebitundu 85 ku 100 tebiriiyo mu Uganda yonna mu Buganda ebitundu 85 ku 100 tebikola ki tebiriiyo ayinza funa ngameko okusinziira ku naye right now muzeeyi ali mu 55 mu Buganda kubanga lwaki nga nti ali mu 55 n'aba opposition bennyini tebeeteeseteese bulungi ate era nabo bakimanyi nti basobola kukola ki kuwangula akobwa president n'obwemupi wansi eno lwaki akobwa president basobola kawangula sajja yajja eruweere wamu n'akubayo lukuŋŋaana gaggadde Kyagulanyi tewalulaba buli oba olonda olina okuba n'ensonga lwaki okola ki olonda ffe tukyabanja omusajja jajja gwe tubanja yaani jajja Kyagulanyi talina buzibu naye oli tukyamubanja kati bwe tunaakyusaamu obukulembeze Kyagulanyi n'atusasula lwaki nedda tabasasula agenda bijjawa ajja bakute gavumenti kubanga yabyonoona waali myaka 4 yabyonoona tabasasulanga ajja kutuwa ebintu byaffe so kati kikyembasaba bannaluweero ne bannayuganda okutwaliza awamu President Museveni alina ebirungi byakoze n'ebibi weebiri ebikola ki ebiwererako ddala kubanga sisanyuka nga mpulira amannya g'abasiraamu gokka amannya ge bansuubuga bokka be bakwata nze tekinsanyula ng'omuntu era nkivumirira bw'aba nga azze mu buyinza ekyo tusaba basala amagezi bakirwanyise naye tekitugaana kubanga omuntu yenna ali nomo omuntu yenna omulamu mumutegeevu aba n'amaanyi n'obunafu mu kiseera kino President Museveni wadde waliwo ensobi naye akyasaanidde okutukulembera okusinziira ku ggwe kunzire bannayuganda abalala toyogerera balala weeyogerera
niba na NRM bannange na NRM bannawo kituufu nabo bakkiririza mu ekyo n'ababanja mu 7 nganzi anasasula ddi myaka 4 tanasasula tugenda kumunyigiriza abisasule munasasula n'otunuulira buli kimu kiri mu famire mu kitambula kiti naye ng'ate abamuwabya be bantu abamulinaanye be bamuwabya nze kikyensaba muzeeyi bw'akwata obuyinza oba ate mulene ku bantu lwaki oli bamukwata nti yabulankanyizza essente z'abalwadde basiriimu ne banoonyiza nga kituufu bamutemulire mu lujjudde abalala batye era tefuuse China eyo nsi ya democracy n'olira omusajja omuntu yabye obuwumbi 64 obuwumbi ogenda bukozesa ki bwonna kuzimba gurufa kuzimba mawoteeri kuzimba apartment kuzimba arcade bye bakola kuvuga motoka za bbeeyi President Museveni abanno bo walwana nabo eva bwe yali awadde ebifo bo ne bakaddiwa yaganye okola ki yetakaddiwa naye akaddiya baki balala bokaddiyiza lwaki tobafaako banaduli yabawa maofisi ofisi kijatuulamu bamwa ofisi eri luddawo omanyi oyinza tutwalayo we simanyi naye yawandika ebbaluwa n'agamba aterabeera wano ku kolopingi era emirimu gya kolopingi gitaataaganyizibwa ne bamuyita naye nga mu kiseera kino ng'oza bw'oba onoonya abantu abandi badde abamanyi mu gavumenti eno naduli abuuka 10 naye ne mukalulu kano simulabamu weebuuze mwali sijja tekuweze ntaliimu mwali naye tali active nnyo lwaki talina funding ekimugaana okubeera active ennyo waliwo abeefuula nti bategeevu nnyo be bategerera ekintu bwe n'otunula twali muzeeyi yaggulawo laala eyeruweero naye eyayaniriza pozi gye yatandikira eyayaniriza abantu okukola ki okubaaniriza mu kitundu wali omumanyi ye Moses Kigongo Haji Moses Kigongo namba 2 wa president oyo takina oyagala gamba nti mu luweero mwonna temulimu muntu asobola kwaniriza Museveni Haji Naduli yayasa omwaniriza teyaliwo tebamu akazindaalo wadde okumuwa obubirako kajjambo kyogamba Haji Naduli teyatuuka na ku muzeeyi wadde omuwubirako kajjambo nga bamukola bubi ate naye nga bazze kunoonya akalulu mu luweero kati baba nakafunayo era olwaleero baga twakanokoze eki twakafunye dda naye nga bo olwayogera nga baggulawo ne badduka ne baddawo Kampala ne badda e Kampala bwe bagenda ne bagenda e Masaka olaba Anita Amongo yayogera Butambala Anita Amongo yayogera nalabye wana mukono Anita Amongo kiki kaakati ebyo byonna emukono awo baagala tulowooza nti waliwo beenaalemu abasobola okwogera Anita Amongo ndowooza ye vice oba deputy biki museke yaabwe ekyokulabirako obukulembeze tebutegeeza kubeera na bifu wabula okubeera n'omutima ogwagala okuweereza olwaliwo pulezidenti agenda n'agamba abantu nti kaakati ekyaŋŋaanye bakolera mwampeereza abatali baki baffe naye nga ku buli kyalo tulinako abantu 3 bwe mba nga sekanjako omu wanzirukako gana 30 gankola ki byenjagala obbaweze tebituukayo mu baana abantu 30 abo era simanyi baba abalabamu omugaso oguli awo ogw'amaanyi singa tebalina mugaso teyanditaddemu ssente kubalonda kubeerayo kati nze kikyensaba mu kino ekisanja kitugendamu pulezidenti Museveni atuyambe n'ekitundu ekigenda okuweereza MP nga si waffe tagaana kukikolera kubanga siiza gamba nti tagaana nga naye ali on record ng'ayogera nti wano mwampeereza omuntu atali wange mwetekamu lujegere bwe baba bakuweereza atali wuwo bano ababo lwaki obatuga ku buli kyalo kuliko 60 eggombolola eyina disitulikiti eyina bonna abo bw'oba obatumye bayinza okulemererwa okutuusa ebintu eri abantu so kikyensaba bannayuganda nga tugenda mu kiseera ekizibu kino si kizibu just tugenda mu kiseera ekyokulonda ekiseera ky'okusalawo okusalawo okujjako kwangu ayagala okusalawo nga yatamanyi kikyanaasalawo okusalawo tekubangako kwangu n'ekikyensaba
bannaluweero kyensaba abantu ba Buganda kyensaba abantu ba Uganda bwe tuba tulonda omulundi guno tulonde n'obwegendereza tetulonda na kinyumu ate tulondera mu kutya wabula londa omuntu gw'olaba yakusobola okutuweereza ekyo kituufu simanya olabye gundi tikinga soka wetegereza ni gwogendo tikinga kuba osalawo emyaka 5 ani agenda okukulembera buli myaka 5 munna Uganda aba n'omukisa olunaku olwo ate sina lunaku sawa sina saawa eddakiika z'omala mu bbaafu ng'otiikinga okakutte buuti ojja kuddamu ofuna obuyinza obwo emyaka emeka 5 kati Ruto no bagambye nti nije mbadde muyimirira nga mulengera tebakyabaagalayo kitegeeza chansi bw'ogifuna eyingira nga bakyakukkiriza okuyingira kozesa bulungi omukisa ogwo otiikinge oyo gw'olaba nga ajja sobola okuweereza oyo atajja sobola kutwala Uganda na bitundu mwava oba n'ekitundu mwava mu maaso temulonda ki kyenjagala okumaliriza nakyo tugende mu kulonda nga tumaze okusalawo kwani agenda tukolera yekka gwe tuba tulonda atukiikirire abenga atukolera okusalawo okwenkomeredde nensaba Pulezidenti Museveni obuzibu bwonna bwe tuliyolekedde obukulembeze Katonda yabukuwa n'abantu ne babukuwa ebireeta abantu okubazimbya emitima bikolebweko omuli obakolera enguudo ennungi yolooza Pulezidenti Museveni bino ebimu abimanyi ebimu nyinza okugamba tabimanyi naye ate olw'okubanga ye consumer wa intelligence mu ggwanga lyonna era ngamba abikola ki abimanyi naye baatuma Ruto eno bw'abanga abadde ng'ekimusumbuwa tiimu gy'akola nayo bannayuganda bangi tiimu agiyiwe alonde abantu abanaasobola okukolera abantu abataayiwe kibiina kye tusobole okugenda mu maaso kale ndowooza gw'olondera Luweero ŋŋenda kulonda ku Lwokuna Luweero era nnondera mu Luweero disitulikiti egombola ye Katikamu ŋŋenda kulonda Pulezidenti Museveni yekka kubanga ndaba gwe tubanja siga nti gwe twagala ennyo omulonda lwakuba nti no mumubanja mwabe Luweero yera abasasula ddi myaka anatandasasula tumubanja muzeeyi aganye osasula mumubanja biki okusinga abantu bafunze family gyenvaamu beetaba mu lutalo ne balwana ne bafa n'okufa naye bw'otuukayo n'olaba enguudo bwe zifaanana mu Luweero bw'otuukayo n'olaba amalwaliro bwe gafaanana mu Luweero amasomero mba nkyabanja Museveni be yalwana nabo omuli Hajabu Lunadduli tafiiriddwako naye olwaleero atuga akyali minisita takyali naye yamuwaako era kati advisor ono oba special oba political biki bwe bityo mobilization n'ebirala kale eyo tetujja kugendayo nnyo naye Pulezidenti Museveni bannaluweero bagenda kumulonda lwa bintu ebi ng'eriyo abamwagala nga nze nebayo kuko bwa Pulezidenti Museveni Luweero agenda wangulayo amalize nga tafunyeyo mubaka n'omu mu kulabako kinaamusanyusa oyagala kugamba nti Muzeeyi Museveni tabaddeyo na mubaka yenna abaddeyo abadde ayinaayo Luweero ayina yani umane mu people ofuuka Pulezidenti okulembera abantu bonna angamba kumwenaaremu era abadde n'abaka abakiikirirayo nenga sibe naaremu tekite okubeera omukulembeze kyetaagisa kibiina nti ova mu kino bakiri Pulezidenti kasita omala okuwangula bwe pa bonna bwe tunaba tumuweereza baba akola nabo nkikuddiremu n'olwitu eno Muzeeyi abadde n'abaka ba paalamenti abava mu Luweero era nga babe kubanga yabadde Pulezidenti ne ssente zibafuna omusaala era kubanga omanyi atwala ebyensimbi mu ggwanga ye Pulezidenti bati nga bakibiina ki ababaka abo
babadde ba Nuupu emu ku branch ye NRM oyo propaganda eyo branch yaki ye NRM so president abadde sibu n'ababaka ba parliament era mbasaba muzeeyi tumulonde era naye atuyamba akkirize be tunaamuweereza. Tweyanza nnyo tweyanzeege tugenda kukoma wano olunaku olwaleero mwami Sulaiti Nsubuga Munaluweero nga bwakugambye obudde obwo bwofuna nga oli mu kabaafu weka oyina peeni ng'ogenda tiikinga omuntu yenna gw'oyagala busalawo ebinaakolebwa emyaka 5 busalawo amasomero ganaazimbibwa busalawo n'afuna amalwaliro obuweereza bwonna mu myaka 5 so oba otiikinga olina okubeera omwegendereza kwani gw'otiikinga olina obba nga osusse n'omuwuliriza n'omanya nti alina ebirowoozo ebiggwa mu birowoozo byo era ebisobola okutwala ekitundu kyo mu maaso. Tugenda kukoma wano olwaleero tukaagaliza akalulu akalungi ku lunaku olwokuna akuume atakuumira mpeera wangale nnyo Ssaabasajja Kabaka.